dayo yitire wali bwe wati dayo bwe wati dayo bwotyo yite twamenya mateeka dayo yitire wali bwe wati bwe yitawo mama Kimbo wanaawo otudde butuuze eyo da wali bwe wati mwagala kunsiruya business da wano bweti ku musenyi awo bwe wati ate twegamba nabakolera edduuka nga njagala mugire bw'oba tonnalya osooka owuge n'okuwuga kati jangu mpola eno tawuni nja kugisobola jangu omulage gwe Kimbo bagambyeiraawo bakulage jangu omulage tansuulire omulimu mulage mwana mulage wabayayise wano ojje tukuweereze byonna weebiri byonna byoyagala weebiri awo tewali kinyagenda bugenzi jangu mpola otyo jangu tukuweereze byonna mwebiri muno njagala kikomando oyagala kikomando eno firimu oyagala kikomando eno firimu kikomando yabaagamba chapati agala chapati nga nsale tekemu ebyandalo byokya byokya ng'empewo tuyinza obutabibukumya byokya kwenda empewo musaire kya 15 majagala kya 10 naye tukwe kya 15 empewo mbe kya 15 n'ebijjanjalo sukwayo kya ekyebibiri ate kyo tokimuwaayo lugezigezi olwetera kwani ojja otuwa amateeka simanye ebyokyayo kyamanda wagaguza obwadde olesoosi tovegendo bibugumi obuwulu obwo bajjudde muve wamwe ne mulema okufumba omunyige n'ojja ozungira wano simanyi tukusalire ekikomando omanyirani kikomando ekitosabye ekikyayina olyokoje tayala ekikomando wano waletera amateeka ndi wa sente zange zikwali badde oziriire eyo ewuwo mu kisenge gy'oba oliira ani gw'omanyira togenda kwera kumakyole terugezigezi mu woteri yange omperako amateeka nze amanyi genkuwa lwaki osaba kikomando n'otasaba chapati saba chapati emu natandise bizinesi eno nga njemalira njesobolera buli kimu nga nkisobola kati golagawo ebintu obyoza otya ebintu byonna okuba nga osobola okubyoza nga bakasitoma tebannayingira nga webiri biri oba bibere nga bidduga nga biri kate nga biri kate si okuba nga biteredde bulungi nga webiri kiri nga biri set ate mwana wasoma mwana tu mama Kimbo wa bale manyo bandaleeta omuntu kakati oba wasoma ebintu ebyo olina okubikuma nga biri set nga webiri kati kasoma ngono bwajja nga tuwa tumukolako obukozi okitegeera kati agamba ayagala chapati 3 wawukuuka chapati 3 enjemyaka gyoli byonna byonna ogenda biteekawo okujjako okulya ne mulya ne mubanga bigonye ebyawumuka kati olwokuteekawo butata Kimbo wasimanga chapati simanga lolekisi singa bateekawo esawo ne tutegeera kisiraniko mukunia mwali mukusinikira ebinyi ero tata Kimbo wandi accessoning chapati kias bateekawo tata Kimbo wakuyomba disani oli musiru njagala kikomando wali kikomando ngenda kuwa byentirira njagala okwedde bulungi wegenda oyoza ebintu genda olongoose ebintu bibeerewo seti muwe kikomando bamuleke oba tomuwa alindemuko mudu ntono nnyo siri mu mudu saka olindemu katono kugambye lindamu katono zasalawo wekuwera ne wesikuwera oyo sooka omuggyeko omwoyo muka omubbi gwe yajja kwebaza ate abeera neebaza ati buli kimu kiba kibbe oba leero ayiseewa ne TV oba leero ayiseewa ne kipiki katono tumugyeko omwoyo tukyerowooza wetulinda bakasitoma abalala ndabikidde bubi mwanatu ate bulijjo si yazirya kandaye bwe zidiba tulabe ate ngenda zeerira bulijjo sizitunda ono yabadde agenda oziri azimalewo nakoowa ate nyomba nnyo bizinensi nze yagitandise tawuni nagiyingidde ngisobola saagala kumanyiira nga bwe ndaba Tata Kimbo wa? Yola lero tuyita ono nanga wali bulala. Wangi? Ono wali bulala tuyita wa? Wali bulala? Ani akuyise?
oba tosobola kulaba wono oyitira amateeka ogawandi yiyo olabe wooyita gye nkuguze owulidde jangu kimba akajja kondakita kajja kunone kondakita beerawo akunone manye ekibuga nakyo bannange kyakuwatanyawata wano eno wano sisobolawo kali matematika kabaawo kati jangu kusitule muleete tujja baweereza mwana wattu ne wano tugenda kubaweereza kyapati zinatagwa muwoomi ziri wano abayongeramu ndoza kasente neza transport ate kweereza sokojje bwomala otuuka tewaba kuddayo tuba tugenda kuweereza jangu mwana tukuweereza yingira buli kimu weekiri toyagala ate kwaze wano kwebaka oba kujjako kiramu tukuweereza tutya mwana muwala mbadde njagala chapati y'amagi 3 chapati y'amagi 3 amagi 3 chapati nga y'amagi 3 Bero Beka tamugitegeera Bero Beka chapati y'amagi 3 Bero si kika kya mwini kati eno ligaba amagi 3 ate no bateeka abakazi mu mutwe byebiki abakazi mu mutwe bino ebizinga rollers agala rollers Bero Beka Rolex Bere tipa ya Bero nga Beka yagireku sinna nedda ssebo okwata chapati amu n'ogisalasala n'oteeka amagi n'ebirungo n'osiika Bero Beka kali omuwala omukulu akakyuse akaziwadde omuwala aweddeyo okyazungira mu woteeri mbu bakusalire mu chapati eyali badde ng'omaze okuva omunyige gwo nga kuliko akava akalungi nga olya naye wallayi ya Mungu oli naawe ozunze mbogye tukusalire Bero Beka osaba otya Beka mu essaawa zino oyagala kumanyira nakuyise mu woteeri yange oyokozemu amateeka otandika otya okumba amateeka kusasala chapati nze yagisiise nga ngazi siina magezi ate male njikutulemu obutundutundu nekirala taata otegeera bulungi wagamba wano abantu tusazira abantu chapati nga bawezenga batano kati bano bagira balindako mwakawera babiri etteeka mulina mulambala nga bawerako balyoke tubagabule lumu tetugenda ate mukyala wange kabiti azunge ajeno adeno wamma tolabanga naawe obeera omenyeka tuba tulina kukwa tululako ng'omuntu tunula ng'olukanzu omulambo mu ggo kasitoma keya sizina omulimu gwokwoza bintu n'oweereza kwoza bintu n'oweereza nitukola ku bantu oli mu kusobola busiruwazi ewoteeri yange ez'amanyi gavining kakati mwana abulayo nga bana ate tewali kufuluma katujje tubaweereze tuulaawo bw'oyingira tewaba kufuluma tuulaawo tujje tubakoleko nange nagumye edda sibudde wampewo singa nagenze edda mugume wano bw'oyingira ate oba okyavaayo tumala kuweereza tekitusobola kugamba mbu oba emunange gyetuli muwala waji bwattu gyetuli eno jangu tukuweereza ebiwooma wangi yenze meeya wammwe obeera osifayiva akola ku nguudo zewammwe wazze kulya chapati oba kuŋŋamba nguudo tomanyi meeya wammwe etwe mulinga empopogo mwattujangu mwanattu jangu kimba wakakunone weyunekondakita wawano kondakita kakunone mwanattu mujje baba mweyunde obudde bubi naye mulina okulya ne mubuguma ne tubabugumya naye neyasooka oba mumagye naba ebintu abimanyi mwanattu munange tusanyukidde ddala webale kumpagira singa nadayo dda mu kyalo munange kale gendayo munange okoze bulungi okujja kati baweze mwanattu kakati gira abadde oyagala chapati nnya agokyali muto tusooka ono wa black ono ali mu biddugavu gagenda okuziika embeera ye sinuli musalireyo chapati emu ennya tetugambye nze muweemu
kusinziranga bwali ne bwatunula ennya tezinamuyingira ati nze nnyini woteri nekugamba nkuweemu gwe kondakita kola mukoleko kasoda ka 10 eno giyise dipo tomanyi wali dipo byona ku dipo ya soda wano tutunda butunzi chapati yangu yakoma we tolya sala mangu wategundiza zaba lete sowani mama Chimbo lete sowani mwatu tutambuze business Sowani ne foko yangu ya mangu ne foko owatereko kato gambe siria kale niba nange tera tulabe kagamba unomulembe ani abiride wala ani abirya katulete bannaye Chobani yake mama Chimbo wamsanga akola koma neba nyo businzo gendo lekera abewamu lekerawo tonyononera lekera dikako bijanjalo bya bei kale kakati muwala ekikomando ekyo kyekino naye nga tonna kirya tulina okujjako obusuulu omanye omuntu abeera n'ettaka olukumi luliwa balukuwadde 10 oli alina ebisoko namutumye soda gweteteza chapati zade za soda wange kati mwandazi wani ziwono ekondakita zimu muwe leta nkugambye muwe sente kokitunuulira obusuulu obukijju kale kikomando kyo kino tulina okujjako obusuulu ng'omuntu wabeera n'ettaka nalina okuwa obusuulu bwa buli omwaka kati bwe tukuwa ekikomando wabaawo okujjako obusuulu nga tetunnakikuwa kakati obusuulu nze abujjako obusuulu obusuulu nze abujjako kyakasitoma naye alina okujjako netumala netusalako ekimu eky'ekkumi babenze mu kanisa bajjako ekimu eky'ekkumi ale kondakita wange yakijjako tukireeta tuula wano tokakana mangu ekimu eky'ekkumi nekigwako kati kakali bino ndowooza omwoto gw'ekibuga naye tubeera kukanala kyani fenna nsinyangu muto ate omusolo omusolo takogyeko omusolo amaze n'okusasula kambuze kale okogenda kulyakoki amaze osasula amaze okusasula sente zolaninaye kale kyamwina akasitoma keya kyabalina tumuwe ekyo emisolo gyonna tugijjeeko kati ebisigadde byonna bibyono kasitoma kada kasitoma twale komando lyamu emisolo gyonna tugijjeeko giwedde kati olukumi lwo tulufunye naawe gwe bwe tuddaku kira mwana toyanguye sowaani yemu gye twali mulalajja yanguwa tulabe ekyokukola tudde ku ekyo tubeere ku kimu